Mukutu gwa Ugandan lifestyle sega murishide gemanya gange kati ngatuandikiddeko akusaidye eno ya makomera waliwo omwami Barack ononono nga alumiriza abamakomera okubasaba ssente babanga bagenzeeyo okulaba abasibe baabwe ono agamba nti nno we yagendayo okulambula omusibe we basobola okubanga bamusaba emitwalo etaano gye yawaayo okusobola okulaba nga alaba omusibe. Kati omwogezi w'amakomera Frank Baine bino nno byonna abiwakanyiza n'agamba nti ono ssente emitwalo etaano gye yawaayo yali ayagala bagiwe omusibe we. Agamba nti nno we yatuuka ye nga ye yanoonya kyalekera omusibe era bw'ati kwe kusalawo nga yeesiimidde nga yeeyagalidde n'azibawa n'abagamba zino eno zaakuwa musibe. Kati mu mbeera bw'etyo agamba nti bonna balowooza nti okulaba omusibe kyetaagisa ssente nedda amateeka g'eggwanga erya Uganda siwe gakirambika omusibe alina eddembe okukyalirwa mu nnaku ezo ezaateekebwawo okukyalira abasibe. Waliwo n'abamu kubeekalakaasa ng'ennaku z'omwezi 23 lwali lunaku lwakubiri wano mu ggwanga erya Uganda era bano eno baagenda maaso n'okubeera nga balumiriza abakuumaddembe nti bwe baabatwaleyo gye baabakuumira baabatuusaako omukwano ogw'ebikukujjuka. Kati nno birabirabira byonna poliisi egenze maaso n'okubeera nga ebisambajja era omwogezi wa poliisi mu ggwanga erya Uganda Lusoke Kituma ono nno agenze maaso n'okubanga agamba oyo yenayenna alina obujulizi nti baamutuusaako omukwano ogw'ebikukujju alina obuleeta ku mmeeza ne basobola okugenda maaso n'okubeera nga abanoonyereza. Kati bano eno bo aba Gen Z nonno nabo bagamba nti nno bakuddamu okwekalakaasa ng'ennaku z'omwezi 3 ye poliisi abasirikale bayiwa ku nguudo tebasobola kubeera nga ebajjayo bonna era bakyagendera ddala maaso n'okubeera nga balawuna balabe oba wayinza okubeerawo obumanyi bw'amateeka. Kati bano bagamba nti nno bakuddamu okweyiwa ku nguudo nga balwanyisa ekikolwa eky'obuli bw'enguzi obufumbekedde mu palamenti y'eggwanga. Kale katulinde tulabe ki ekinaabeerawo. Mu mbeera y'emu waliwo abantu babiri nonno baneeno baagenze maaso n'okubeera nga bayingira mu kinnya ekyakazambi era nga bakozi ba National Water and Sewage Corporation. Kati mu bitundu byabwe Katwe munnange baneeno mu kukkirira wansi mu kinnya basobodde okubeera nga abalaajana era abantu basobodde okuba nga babatuukako naye omu yasobodde okubeera nga afa ate omulala n'addusibwa mu ddwaliro n'ateekebwa ku oxygen. Ku bano okubaddeko tulina omugisha Melda ono nno nga wa myaka 40 kosa ne Baguma Victor oyo yaddusiddwa n'ateekebwa ku oxygen. Kati waliwo aba FDC abagenda maaso n'okubeera nga bakwatibwa bali basobeye omwasa 36 mu ggwanga erya Kenya era baneeno kooti esobodde okubeera nga ebagulako omusango gw'okulya mu nsi yaabwe olukwe treason. Kati mu mbeera bw'etyo bano baddiziddwayo mu kkomera era nga bagenda kubanga bakomezebwawo ng'ennaku z'omwezi 13 gwe tugendamu ogw'omunaana August. Kati mu mbeera y'emu mujjukira omugenzi Daniel Bosa oyo nga yali Lwomwa ow'ekika eky'endiga yattibwa bwe yali ng'atuuka mu maka ge awo Erungujja mu division ya Lubaga. Mu mbeera bw'etyo ateeberezebwa okuba nti nno yali emabega w'obutemu buneeno amanyikiddwa nga Lujja Bosa Tabula ono nno basobodde okuba nga balina ebirabo bye baazudde mu maka ge era bino eno basobodde okuba nga bazuula baazuddeyo obuwanga 15 obw'abantu obuwanga 15 obw'abantu mu buwanga buneeno nno
basobadde okubanga bafuna n'ebintu ebirala ebyawongo bye bazuula mu kifo kino eno era abatuuze ne balaga okutya okw'amaanyi ne bagamba nti nno omuntu yali aga omuntu yalaganga nti nno muntu mulamu era talina buzibu bwonna kibeewuunyisa okuba nti bena yali agenda maaso n'okubeera ng'abikola kati RDC weyo MPG yamanyikiddwa nga Hassan Kasibante ono ategeezezza nti nno bakugenda maaso n'okubeera nga bakola okunoonyereza n'abo abantu abajjanga mu kifo ekyo ne bakola bye bakolerawo bagenda maaso n'okuba nga banoonyereza bamanye oba nabo balina kye bamanyi ku zino ensonga kale bye byo zisigamu Rashid.